Yes, baganda bange, mbalamusizaako. Erinnya Charles Mpanga, aka Map Media. Ennaku z'omwezi ziri 11 February omwaka 2025, olunaku lwakubiri. Vidiyo eno erina bejja okuyisa obubi, ate erina bejja okusanyusa, naye sigikoledde bagenda kunyiiga, sigikoledde bagenda kusanyuka. Ngikoze ng'eri neutral. Ennaku z'omwezi gye zivuddeko emabega, mwawulira ebyaliwo era nenzikiriziganya nabyo, nenservinga ekibonerezo. Wakati mu kuservinga ekibonerezo, naweebwa ekibonerezo eky'obutabaako gwenyega ku binsaliddwawo, era kye nakola. Ku bibonerezo ebyampeebwa mwalimu obutakwata mukulembeze wange Kyagulanyi Robert Sentamu bw'aba live okumala omwaka, omwezi mulamba ku kitebe oba emagere. Ku bimu ebyampeesa ekibonerezo, so ebimu, wabula ekyampeesa ekibonerezo ky'okuwummula kuteekayo omu gwe nali ndowooza nti mulabe waffe gwe bayita Muhummuza, ekyandeetera obuzibu okubeera nti ndowooza nakitwala nnyo okubeera nti nalumwa nnyo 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 omusajja oyo okumulaba ng'ate mukama wange pulezidenti wagenda okutuula. Nabwe kityo omulimu gwange ogwandeeta nze okugwewa mu 2017 awo nga ggwako. Abasinga mwantegeera nnyo 2018, 2019, live nezitandika 2020, endowooza awo 2019 awo nga ggwako. Bye mbadde nkola ebisinga si kunyumirwa, mbadde nkola gwa kamera, naye nga mutera okuwulira ebigambo ebimu nga mbivaamu olumu nenkola nga komanda, ebintu bwe bityo. So nga kamera ngikwata, naye ng'ate eno nina bwekomandi nga bane mukole bwe muti. So bwe ntyo bwe mbadde. Ekibonerezo ekyampeebwa, ffenna tuweebwa ekibonerezo era twali tuweereddwa nekya ekibonerezo ekyampeebwa, nakkaanya nabo ne bakimpa mu wakati mu bulumi nti bakimpa lwakubeera nti nakola ki, nalabisa nenzija nga seebuuzizzaako ate nembisaayo. Ogwo nno gwansinga, naye ate obuzibu bwe nnina nti omulimu gwange gwa kuteeka live. Tetutera kukwata videos kuzeeditinga, kugyamu bye twagala ne bye tutaagala kubiteekayo. Seera ebisinga tuba live. Nga ndaba nnyinza okuddamu okugwa mu nsobi emirundi lukumi mu kikumi. Mu kugwanga ogw'okulabisa live kizibu okuba nga ntabuse ntabuse. Pulezidenti wange bamutwala batukuba, nze ntunuze kamera wootayagala, nina gitunuliza ddala awo ewayinza okuva obuzibu. So bwe nkirabye nga nja kuddamu okukola omuze gwe gumu ogw'okulabisa oyo gwe mba nsuubira nti ayinza okuba omulabe, okukyewala kyonna, gye buvuddeko nawandiikira bakama bange, muli pulezidenti n'abakama bange abalala, ne mbategeeza nti nresigninze okuva mu mawulire ga pulezidenti, resignation from the press team, press media team, quote, resignation okuva mu media team ya president. Resignation eyo teriimu kuresigninga kuva mu NUP, nedda. Teriimu kuresigninga kuva mu president wange Robert Kyagulanyi Sentamu, nedda. Ndi munna nkyukakyuka kakongoliro ennyo ennyo, wabula ngenda kusigala nga ndi observer. Sigenda kuddamu kukola mawulire wansi wa ttiimu eyo eya pulezidenti, wabula nja kusobola okusigala bwe kinaaba kyetaagisiza nga waliwo eggulire lyendabye nga nsobola oddissaayo ku mukutu. Naye sirikyali wansi w'amawulire, sikyali wansi w'amawulire agakulemberwa Sama Uganda ne Mwami Jona. Era ebbaluwa eyo gye njogerako nagibakopingiddeko dda, nagikopingiddeko dda Jona ne bakama bange bali be bannyonnyodde. Neebaza baganda bange mwenna benkoze nammwe omulimu gw'amawulire. Mbasaba mwongere omulimu mu maaso, temufuna okutiisibwatiisibwa. Omulimu ogwo muzibu nnyo, mmwe musookerwako. Ensobi gye mutaakole ne mugamba katusooke twebuuze n'etuuka ku mukulembeze w'abantu, mukulembeze wange, tebajja kumanya nti twabadde tukyeditinga. Kituusewo kitutte ennaku 2, kubanga nze nateekayo ekifaananyi ekyo nga kitutte ennaku 2. Kyakuba ku Friday nenkiteekayo ku Sunday. Omukulembeze wanaaba n'afuna ekizibu, tekijja kwetaagisa kusooka kweditinga. Bw'onooba auditinga okifulumya enkya nti nabadde nakyo, bajja kulya abantu, bajja nakutta. Yensonga lwaki twateekayo kamera nga ziri live. So mu buufu obwo obutasika muguwa mu ekyo ekyo ekyokubeera nti nze mubutuufu mpoggana, ate kyendabisizza kyendaba ekikyamu nvaayo nenkyogera, okubeera nti nninaanye pulezidenti n'okubeera nti ŋŋenda kubeera omu kuba kubalabis kubeera nti ovumaganya pulezidenti, aa okubeera nti ovumaganya ekibiina, aa kati nze nazzeeko ebbali mu mutima mulungi, naye ng'ate sivudde mu kibiina kyange ekya National Unity Platform. Era mmwe abalaba abali eyo abannyampi temummanyiira, sitambaalikakako. Ate kati ndi mukambwe n'okusinga bwe mbadde. Bw'oleeta olugezigezi lwonna ng'oyagala kumanyiira pulezidenti wange, kati sikyaliko limit. Wali mbaddeko limit nga ndi under media team eri, ne kati ndi under nze. Ebiseera ebisinga temujja kundaba nga nkola, nja kujjanga nga waliwo ensonga ey'amakulu. Ebiseera ebisinga kati ngenda bimalira nnyo mu mirimu gyange. Okugeza gwayina omulimu ng'olina cameras, kuteerayo cameras zo mu kizimbe, jangu ompe omulimu. Yina ayagala omuteerayo tracking device mu mmotoka zo, baleme gyetambulira yonna ng'ogiraba, oba pikipiki, nkontaktinga. So paati esinga ŋŋenda giwa nnyo emirimu nsobole okubeera nti abaana basoma. Omulimu guno nagwewa gwa nakyewa, era mbadde nkola nga sisasulwa musaala kubanga nagwewa, era tewaliiwo yampita, era tewaliiwo angobye mu kibiina, era nange sivudde mu kibiina, wabula nvudde mu media team eyo. Media team eyo yo ngivuddemu, media team eyo ngivuddemu. Nja kubeera bwe naaba nfunye obudde obukola amawulire, nja gakola nga bw'olaba NTV, BBS, ani abo nga oba CNN oba Al Jazeera oba BBC, nga bwe bakola amawulire, nange bwejja okugakola. Nja gakola mu buufu obwo, naye nga emirimu gyange egisinga nja kuwesitanira nnyo emirimu egigenda okunnyamba okubeera nti abantu bange bafuna ekyokulya. Neebaza ekibiina kya National Unity Platform nnyo ekinfudde kyendi, ekimmanyisizza abantu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannange bwe tukoze nabo amawulire ebbanga lino lyonna lyonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Benkutte ku mukono, ensi n'ebamanya. Bannaye, mukuume ekitiibwa ekyo, muleme kuvumaganya kitiibwa ekyo. Abantu mwenna abaliyo, mukole nnyo olwaleero ng'enkya lwe butagenda kukola. Mukole nnyo olwaleero, kubanga olwaleero luba sure olulimu, olw'enkya tomanyi. Bangi bajja kwogera, bangi bagenda kugamba sirina yangobye, nawummuzibwa omwezi mulamba nga bwe mbagambye, era nenzikanya nayo. Naye ku bintu ebimu ebyazze bifuluma, ebyajja bifuluma nga n'ebbaluwa eyampummuzibwa nga sigirabyeko nze ng'omuntu. Ate bwe yagenda n'efuluma, kitegeeza ebyama n'ebyomukulu biyinza okufuluma mu ngeri bw'etyo. So nze ng'omuntu saali mumativu mu nsonga eyo, naye ng'ate ndi mumativu ku kibonerezo kiri ekyampeebwa, kubanga bo baakiraba nti nalabisa. So mbeebaza mwenna betubadde nammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nammwe abantu bange mwenna banjagala yonna yonna, nsigadde nkyali map, ate oli paka nga Uganda eno tugikyusizza. Naye muyinza obutandabanga lumu, buli president wabeera ne mugamba ate map aluwa, map aluwa. Mulabe channel ezo eziri ku mukulembeze, mwegendereze. Bwe baba bataddeyo kamera, mutunuulire abantu abo, muscreeningemu mulabe, tusobole okulaba nti omulabe tumufufuggaza. Naye emyaka gye nnina mingi, nkoze ngezezzaako, envizi zino temuziraba, naye sivuddeeyo nzenna. Endese omusaayi, endese omukululo, ndese emikululo. Abamu be naleeta obuleesi n'abamu benzaalira ddala, mbalese mu mawulire ago, batambuze amawulire ago. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Charles Mpanga Map Kabwejumbira, Lakizale Jeja, I sign out.